Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga akala amatendo, nze nkubuuzaako nateera olunaku olwaleero. Kansubire ti munnange Kabamba Ggulu yabuggyeko bulungi eddiba. Olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumibwa ab'enjaza. Ee, amannya agatuumibwa nno ab'enjaza ge gano. Tusoose n'ag'abalenzi. Munnange abalenzi tulinamu Waluŋŋama, Kasule, Kyazze, Ndalu, Bakisuula, Bengo, Kalyowa, Kinaalwa, Lukabwe, Mayoga, Kagumba, Bwagu, Kisaku, Lumbuye, Kiwembe. Era tulinamu Kaddu, Mwase, Kalumba, Mpengere, Masanso, Lubambula, Mabireke, Kiwalattule, Serubidde, Lukooya, Muwaluzi. Ate nga abaana ab'obuwala ab'enjaza amannya agamu ku gabatuumibwa ge gano. Tulinamu Nawaguma, Nakalyowa, Nakyazze, Nakinaalwa, Nakiddu, Nabulo, Nalugo, Nakitanda, Naggujja, Ndagire ne Nakalyana. Ago nno ge mannya agatuumibwa ab'ekika eky'enjaza abawala awamu n'abalenzi. Ebyo byonna munnange obisanga wano ku nsi Buganda. Kabanda Musoke, nzikirire Nabalanga mu Kyaggwe. Ebisingako awo tuddiŋŋana ate ku mulundi ogunaddako. Ayi Katonda, kuuma Nnamulondo.